Oluyimba era omuntu wali wanadaba olwaleero nga Oluyimba nkowantu wamukisa asoose okundaba nga ndukola ki pulo sagola Oluyimba lwansi yonna tomwagala okubaako oba bwotyo nga nduleeta okitegeera nawe olidde oli aluusaba nempulira oli nga aluusaba sagola Oluyimba tugende mu maaso omanyi tuli ku mukolo gwa Kato Sagati guwambe nnyo batulage ku nnyumba ya Katonda lwaki ninange njagula ebbaati katani mibambimbinga bosi cheziwe bosi man respect big up on the same musoke mulabe ennyumba ya Kato so musajja yajjako obadde onoonya okugula oba okutunda ettaka oba ennyumba okupunta ettaka lyo okupima n'okutereeza ettaka oba okufuna n'okukyusa ekyapa kyo weebuuze ku mukwano gwo AYOGEDDE Cycles Limited bloka w'amayumba n'ettaka singa mu Uganda tuyite wonna w'oli obudde bwonna fe tujja kujja era tukubire ku masimu gano wammanga nooti 393 324 647 ne nooti 754 5 nooti 221 tusangibwa ku nkulungo ya Mulago ku 2 ku kizimbe kya SM ku mwaliriro ogusooka tuweereza obubaka ku AYOGC21 Tolitani wamma Tolitani Oluyimba lulina amazina gaalwo bwe ngamba nti mikono chini fyonna nga gibera wansi bwe ngamba nti mikono byonna nga gibera waggulu sikyo Oluyimba lwasooka okuluyimba olwaleero baluyita mikono giyo mikono ki lulwasazi mpaka adogerere kuba lwamaanyi Oluyimba luno nalukodingidde Tanzania okitegeera nalukodingidde wa yamani mu sound eri world class tugende tukola nti wasaze mu nsi zonna Mabiriza Herbal Products Limited tulinawo eddagala eriyamba abaami n'abakyala Simuluzo Money Power Extra Complete Man Herbal Mouthwash Coffee ayambira ddala ffe abaami tulinawo kaama k'abakyala Tightening Powder oyagala okugeza ebbina eddagala eriyamba okwongeza ku balongo oyagala okusereza nabunyaayo oyagala okufunza nabunyaayo enywere Express Water Tightening kadde agoba infection mu baami n'abakyala ate nga tulinawo sabbuuni ono sabbuuni ayamba abaami n'abakyala tulinawo ebizigo by'abaana n'abantu abakulu enkumbi eyambira ddala mu kisenge tulinawo obutiiti ate nga tukolera ne odayo bakyala bannange ekyama kiri ku Mabirizi Herbal Products nze najja wano nga sina kabina nga sefiringa naye mukwano wenagezesaako okuthika body cream ebbina nenfuna kati nze natambula nsagala ate era nenkozesaako ne ku Mabirizi lightening cream ndowooza kasikini mukalaba ayagala omanya ebisingawo kuba ku 0704 737 14 Kama jambo terere so
Ladies and gentlemen, tugenda kusipiringa just erinya MC Kato. Okay. And mekadda cake. Okay. Okay. Machala Kato mukwate ne mama. Abasigadde temujja. Abana mutakwata mukono gw'omwe. Osokwata ku mukono gwa muno. Gwamulala tetwenyigiriza. M C K A T Mulineko. Ebiseera select. Biseera tuli mu biseera. Selector dawe. Director response. Beauty school. Thank you so much. Okay. Mabirizi Herbal Products Limited tulinawo eddagala eriyamba abaami n'abakyala. Simuluzo Mani Power Extra, Complete Man, Herbal Mouthwash, Coffee ayambira ddala ffe abaami. Tulinawo kaama k'abakyala, Tightening Powder, oyagala okugeza ebbina, eddagala eriyamba okwongeza ku balongo, oyagala okusereza nabunyaayo, oyagala okufunza nabunyaayo enywere, Express Water Tightening, kadde agoba infection mu baami n'abakyala. Ate nga tulinawo sabbuuni, ono sabbuuni ayamba abaami n'abakyala. Tulinawo ebizigo by'abaana n'abantu abakulu, enkumbi eyambira ddala mu kisenge. Tulinawo obutiiti ate nga tukolera ne odayo. Bakyala bannange ekyama kiri ku Mabirizi Herbal Products. Nze najja wano nga sina kabina nga sefiringa naye mukwano we nagezesaako okuthika body cream ebbina nenfuna kati nze natambula nsagala ate era nenkozesaako ne ku Mabirizi lightening cream ndowooza kasikini mukalaba. Ayagala omanya ebisingawo kuba ku 0704 737 741 Obadde onoonya okugula oba okutunda ettaka oba ennyumba, okupunta ettaka lyo, okupima n'okutereeza ettaka, oba okufuna n'okukyusa ekyapa kyo. Weebuuze ku mukwano gwo AYOGEDDE Cycles Limited, bloka w'amayumba n'ettaka asinga mu Uganda. Tuyite wonna w'oli, obudde bwonna fe tujja kujja. Era tukubire ku masimu gano wammanga. Nooti 393 324 647 ne nooti 754 54 nooti 221. Tusangibwa ku nkulungo ya Mulago ku 2 ku kizimbe kya SM ku mwaliriro ogusooka. Tuweereza obubaka ku AYOGC21 big up on the side. Musoke mulabe nyumba ya Kato. So musajja yajja kutaka mwera. Kati amatafali gago tegajja na mukabwera. Abali wano abayitamu eriiso bambi mukemu katini tebagala kubuuka dirisa lyonna ya Kato ekyalo kyonna wakitwala. Nali mmanyi nanyiiga naye baba nabo mulina obusungu. Owaye tutwale daleka tutwale. Atangayo. Tutambuze boy. Tusigaze dakika emu. Abalasta bakole ensonga yaabwe bakyeyo abantu bonna baseekingi tukole waka nga tukkiriza bantu waka wakonyuma abantu tugawo ku bisolosolo tujja mu nsala y'akasolo nga tukalya obulamu obutambula muganda wange.
Big up on yourself, Allah kukwatira byonna bikugondere, otekemu n'ekikyala kyo, okyechanga ng'okigoba ng'ofuna ekirala,